Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero kyenjagadde okubeera nga mbabuulira, mulimu abantu abamu osimba ekintu ne kigaana okukwata. Okugeza oyinza okuba oyagala kusimba ddagala ly'ewaka oba kusimba mujaaja ng'ogwo oba taaba oba kisubi, naye nga buli w'okisimba nga kifa, ng'okikoze enfunda eziwera 3, naye nga buli w'okisimba kivunda, kikala. Njagadde nkubuulire ki ky'olina okukola. Kati nkusaba obeere ng'okyusaamukko. Bw'oleeta ekintu kyo oba kimuli oyagala kukisimba, mbadde nkusaba okiwe ku mwana omuto gw'alina ekizibu ekyo, ng'omukono gwo gugaanye okukwasa ekintu. Beera ng'ofuna omwana oyo, oba muwala wo oba mutabani wo. Funa omwana oyo myaka 7, 8, 9, 10. Funa omwana oyo, mulage w'abeera asima ekinnya, n'oluvannyuma omugambe simba akantu ako. Omugambe buli ku makya keera okifukirire okumala wiiki nnamba. Ekintu ekyo kiba kijja kukwata bulungi nnyo. Abaana bano tebatera kubeera na buzibu, era ekintu bwe kikulemanga okukwasa ng'obadde okisimbye, beera ng'oyita omwana oyo omuto omugamba akisimbe, kiba kijja kukwata bulungi nnyo. Ebintu bye njogerako ebyo bye ntegeeza eby'okusimba, nga bwe nkugambye, oyinza okuba oyagala kusimba kikolo ky'eddagala oba kusimba mujaaja oba kusimba kaloozimeere, naye nga oliwo okasimba kafa. Kwegamba ebyo eby'enjawulo ebisimbibwa ng'ebimuli, beera ng'ogamba omwana oyo abeere ng'akikusimbira, kijja kukwata bulungi nnyo. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira n'ekyo mubeere nga mukitegeera nti omwana omuto asobola bulungi nnyo okusimba ekintu ekibadde kigaanye okuvaayo oba okukwata, kiba kijja kukwata bulungi nnyo nga yakisimbye. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.